You come to the center. Yawuta supu w'abannansi mu katale. Yali enkoko embisi bwayita mu kamooli. Gasirika abasindisi binne bali wali erwa. Zungururu. Zungururu wa leero alireted to parental guidance. Tasaana kulabibwa abaana bakka wansi wa myaka 8 kubanga it might contain ebyobuseegu and mature situations. Awo tewali Munnayuganda akyusa kyano ne bw'oba oyagala otya. Abantu baagala kulabira ddala ebyo byennyini ne bakakasa. Eno Uganda weetuuse omugezi alina okufuna akafo we yeekukuma ebigenda mu maaso ne bitamutwaliramu. Gwate ssebo oli atuuka okunyola ebbeere lya munne ey'ensi eba ekyalimu ensonyi. Wamma abasiraamu mukuliko eyo mu kulonda simanyi baalonze. Ate mbasaasidde batiitiizi nnyo. Sheikh luli wali otiisatiisa banno. Akozi wagamba nti okulonda bwe kunaabaawo mbunga ki? Okulonda bwe kunaabaawo ku Friday nga bwe bateekateeka ejja kuba emmanduso. Ekyo kyokka bafuyisiza mu mpale. Empale baazifuyisaamu nga gw'olaba. Muzaato oyagala kwawula mu busiraamu tujja kusiba busibi. Bino ebyokumpita wano bibadde byakumpita kati mbaga nti njagala muntu ali mu nsibe busibi ndowooza mulyoke mutegeere tuli serious. Naye seekava mu ebyo ebyannankani. Wandiisa abapoliisi bonna enkya n'osaala nabo kubanga munnanke ebintu gye biraga kirabika zitwaguuti zigenda kwefuga ensi. Era enkya tubeetaaga ekibuli ku muzikiti tusaali salaati dhuhuri ffenna tubabuulire ebigenda mu maaso insha Allahu taala. Salaamu alaikum Seeka. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oluwalabi yalunyuma olutegeera ogenda n'osanga omusiraamu mbulw'okuba alina entalabuusi n'alowooza nti buli kimu akimanyi. Bino ebintu by'abamanyi ba ulama. Si buli omu ava eri nti anyumya ku byaloogi naye ayogera Oluwalabu. Nti kalamu na binali bita benawulu kali kagazimati katari. Ekyo nze mba nkyanyumirwa ate gwonkokala mukonkonyi nneeka nga puresa kwe kunkuba. Mwogere ennimi ze mutegeera. Abadde agamba kyono munnammwe. Abadde agamba nti omuntu nga nengali kutina mu loogi. kwegamba ng'omuntu agenda mu loogi. Loogi otyo ate mugeze mwogere ebiswaza. Mbaye noma nti yaningayengayo kade namba yiye y'essimu. Kwegamba omuntu awenga obuvunanyizibwa nga awaye ennamba y'essimu buli omu akubira omuntu w'essimu ng'afunye obuzibu. Nga w'omuloogi. Nga ali mu loogi. Mbadde nti abagenda mu loogi okukola ebyambyone baba tebaagala kukubirayo masimu. Ye wamma erudda batuufu omuntu bw'afunirayo ekizibu akola atya? Iteba mu loogi abeeni. Langa yitawa mu loogi bennyini. Tebakukanzaawo. Mwe mulina obukugu ki ekiyinza okubaawo nga bakukonkonye? Gakonkona ne bakonkona ng'oli mukwano gw'omuhasi wuwo. Kyokka ng'oli mukwano nga gukukuta omuwabiro. Kakati Muve wano. Si mmwe abajja n'okusika amabeere g'abakazi mubakake n'omukwano. Si bwe waliwo agasajja agakulu agaawuliddwa nga geewaana mbu gaagala kuyingira poliisi gafune omukisa ogusika amabeere. N'owulira bannange. Contravening what? Why are you blocking me? Why are you standing in my way? Did you see me? Why are you standing in my way? Ingrid, I know you have talking ingredients. Naye tuyambe wano toyitawo. In fact, mmuwe n'ekipapula ky'okuvuga obubi mmotoka. Mujje tumutaayize tumusike mu busisi. You are moving me. What have I done? What? Leave my priest alone. Ompulira bwe ndinyiga. Vaayo mangu, vaayo. Why are you moving my priest? You remove her. Bannange bino byo biswaza. Naye tetulina kyakukola. Ekyo tetujja na kukirwako. Ekyebbeere mannaye abantu kibakubye wala. Ingrid amugamba va ku bbeere lyange naye ng'omusajja omulaba aliremeddeku ng'alirinamu kyali yeetaagamu. Naye wa poliisi ali ku ddute aba ayagala ky'okutuuka okusika omukazi bw'atyo. Ng'era akinyumirwa nnyo bw'agira bw'asika bw'ati. Era nsuubira singa yaggyeko olugoye n'akwatirako ddala kuli yalisanyuse nnyo. Awo tayinza kufuna kizibu ng'era omusajja bw'aba. Kiri kimuleeta n'obwagazi obw'obusajja bubeerawo mu kukola ekikolwa ekyo kye yabadde akola. Tebaatukwatira abakazi bannange. Naye nno n'abakazi bagumu bannange
olaba balumba poliisi ne bagyeyambulira. Wafande kiki kukuba ebbeere mu feesi mulabe mudda mutya ku mukazi munnaffe ne musika ebbeere naffe tubanyoola wabi. Ebyo byebimu ku byokulwanyisa ebisinga ne nyukiriya. Bafande boogera bakutte ne mu mbinabina. Oluyita luto. Why do you press it? Mama, we are very sorry for pressing the breast. What have you done to that officer? Ebyamabeere tebijja kuggwa kati. Bituusiza n'abasajja abamu okuloota nga be ba president. Ngenda kuba president. Ngambe ngenda kubeera president. Bitamoloota. Zuukuka tugende. Abasajja baatabuse dda. Bajja okunyoola awabi. Zoom, zoom, zoom.